ndabikanga kubuza emirembe funyemu ekirowoozo njagala kukuwa mirembe kulaba okudda kunyumya. Joani, weyongere okuwummula emirembe era nga tusaba byonna ebyakusabako Mungu agera nyini byonna abere ngaate akugerera bulungi abere nga akugerera ekisinga tukiriza nti eriyo obulamu oluvannyuma lw'okufa oba eriyo obulamu obulala oluvannyuma lw'obulamu obwakuno ku nsi nga twasembye video twakola twabasuubiza okuba nti tugenda kujjako e Dubai olw'ensonga nti Sharjah eriyo enteekateeka okuba nti ngaffe abatuuze ba Sharjah tugenda kuba nga tumitinga ate olunaku olw'enkya tubeere nga ate tulaba kyekiddako abatukulembera mu Sharjah naffe abatuuze nga twabagambye nti tujja kujjako mpaka Dubai tuyiteko mu bantu betumanyi abasobola okutoola kwonna ke banaabatodde bannange si lugezigezi si kajanja bw'obanga olina ekintu bagamba nti nga tekinaba kutuukako tosobola kumanya buzito bukirimu so abasinga omuntu aza okulowooza n'agamba lwaki mumuyita mutya Joan abadde mukwano gwaffe ffenna abali waneeno tubaye tumanyi Joan ajjako ewaffe. So omuntu omu ayinza okulowooza n'agamba lwaki mwagadde okufaayo mwena mumuyita tetulinawo tuyita Joan naye munayuganda munnaffe atenga muganda waffe era tunyulwamu ne maama nga ne maama ne twayogeddeko naye ne tuwongere okukolaki okumugumya so tuzze mpaka eno e Dubai tuyiteko bannayuganda betumanyi okusabukawo mpola mpola babeere ng'ate konna akawona okuba n'abasobodde okutuwa kubanga naffe nga abanyondo media twavuddeyo n'amabugo gaffe ge tulina waneeno kwe twagala walikoludwa kana gundi entono bebbaasa so kwe twagala okwongerereza kyonna kye tunaba tufunye kye twagala okwongereza ku kyonna kye tunaba tufunye eri muna Uganda yenna n'obeera 5 n'obeera ddira mwemu ewaffe lwe 10 bagamba nti kamukamu gwe muganda ate 0 tenkanankana naki n'emu oba emu tenkanankana na 0 so tunyolwa wamu ne famire ya Joan nga bana Uganda bawangale wano ku ddungu era kino sigwe gusoso okukikola tubadde ngawo n'omwana eyafa emabega kawo Sophie twakola the same thing so right to us tukiddemu kubanga omwana nabadde mukwano gwaffe ne mama jali yetaga muko omukono bananga tewali muntu asobola kwemalira mu bulamu bwansi n'obeeranga wagagga wala site ngo zina zona era obeerako kiyagala ku muntu n'owabeeranga mwavu nga talina teri muntu asobola kwemalirira so kino tukimanye nti tuli bana Uganda abawangalira ku ddungu singa abeerawo kino kibeera kiriwo tuyimirire nga wamu ffena twekembe tulabe nga tusobola okuyambako kuki ku bannaffe bannange sijja kwogera bwomu kubanga tugenda kubanga tugenda tutandika okuyitaayitamu mu bantu tetugenda bayisaamu kamera wabula twagadde okubategeeza kubanga omuntu omu ayinza okutulabeeyo n'agamba nti twalayo abanyondo midiya twalabye baneeno bayise muneeno ne batwala esete fetwagala okubawa updates kuli kimu kyonna kye tukola era nga mbakakasa nti akasite konna ke tuvaayo nako tugenda kateeka ku nnamba ya mama Joan era nga nekwe vidiyo yawedde twahaddeko ennamba ye era nyinako omwana yapa ne kaskuni shooting ahadde kododa akaki akasente n'abaana bakuteekako bambi muteekeeko nekwene era video tugerateake ennamba ya mama Joan konna k'obeera osobodde wallahi yamungu kateekeko tusobole okuba nga tuwerekera omwoyo gw'omugenzi muganda waffe Joan gubeere ng'ate gutuuka mpaka e Uganda azikibwe butaka mu kifo ky'okuzikibwa wano ku ddungu bantu baagenda babuuzaako mimi si muntu wa kamera naye olaba avuddeyo kuba yobuda byamutabukanako ali awo takyabitegeera gwena omuntu oluusi nga tawulira kwegamba bebamu abaali mikwano gy'oyo omwana nga bamanyi nti mwana abadde muntu mulungi so tewali gwetusobola kinenyeza kubanga tewali asalawo nfa ya muntu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna Joan Allah amuwamuze kisa bane tweyongera okubajjukiza Joan tanaba genda waka bodo na jali ngo ina choina mwongere nyo kuwa ku sente ya kubanga muwa ku buyambi ku mama wa Joan ena baba gena jiba tera wa ku sikure ntwenza nyo mwena babu do ne musonda ke musonze saba Allah abadizeo amina songa tuisene kitabo omuna ngo butera bila nokwebaza oyo yena abera sobodo kutwa yoko nakabera tuwadde era nga mimi unovunanyizwa ya buombi emu era yangambye bananga nzeno ndi mulwadde muko ne mimi yangambye Rozet olaba otya singa tutambula mu kkuba wano bawali ne tufuna akasente ako tukala kunaba yaki ng'olaba naye anyolwa afaayo
njja kwerekereza bino bibadde nnyina okola olunaku olwa leero. So nange ne ngamba waayo tukole ki, nenga sinze nange omulamu ennyo ne ngamba katukole ki, katugende. So era tuga kubanga tuyita naye abakasente kona kubana batuwadde, tujja kubanga tukateeka muneeno ne mubasoole waliwo ababadde tuwako wano wetutuukidde. So tweyanze abanange tweyanzeege. Mimi sawa zino wagumye. Nagumye. Joan abadde mukwano gwange nnyo nga gye nkomezza. Era mbadde nga nsula naye. Wafiiridde mbadde nayawukana naye naye ng'abadde mukwano gwange. Ng'asula ku kizimbe kirala, nsula ku kizimbe kirala. Naye wabeeredde nga mwasulako mu kulumu yeemu. Kulumu yeemu ng'ebitanda bikola ki? Nsula wano asula wali. Era ku Friday nayogerako ko naye. Nayogerako ko naye n'angamba mimi nnina bye njagala okugamba. Nnina bye njagala okugamba. Saasobola genda kulaba Joan. Naye nsaba Allah agumye omwoyo gwa mama wa Joan. Ne Joan Allah amulamuze ekisa. Kyenyinza okugamba Nyondo. Byonna ebyamusobako Allah amulamuze ekisa. Mama tubuze ko geto malamu sazende tocha kankana ngo chali mukankana nagumye manange malamu siza nyo abalami ba Nyondo nentu sokwe baza kwangela eri buli kinomu asobode otukwasizako nene baza buli omu atodde chaina bandange tweyanziza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala kutuyambako. Yes. Nyine ngombo gye njogere ebiseera bino nti abazadde tuyina ennaku abamu ne baatakinga wali owiddeko ku kisa ky'omwana omuntu yenna ng'oli mukazi osobola okubeera omuzadde ate n'omuntu okuba n'omutima omuzadde tekitegeeza nti aba yazaalako osobola okuba nga oli muzadde mu mbeera zo olinga omuzadde oba ng'oli muzadde naye nga newankuba tokola ki lwaki abaana baffe ennaku zino ffe tukyasinze okuba nga tuziika abaana kyakyuseemu gwo ate omuzadde yena kimuluma nnyo okuziika omwana buli muzadde yena agala ye yabeera omwana aziike ye naye buli muzadde yena teri muzadde okuleka mpozi nga si muzadde ayagala okuziika omwana we. So yensonga lwaki nnyina ngombe negamba ebiseera ebisinga nti abazadde tukoze ki tulabye ennaku naye nga maama twayogeddeko naye bambi maama yabadde ayogera bulungi naye ng'era owulira nti embeera ye yagezezaako okwebaza mwenna mimi n'agamba nti mwebale kuba nti Joan sijja kupulayinga voice notes ze tiwale kuba nti Joan yali nga mulamu nga muli mukwano gwabwe ne mukaseera kano akasembayo ne musigala nga mukyafaayo kubanga abantu abasinga buli muntu abeera akola bibye si muganda wange okitegeera obadde n'ebyokkola ewaka weesubiza otwo ntukeya ntujja eno maduba abadde n'ebyokkola. So bino twatisinga ngokolanga ne Madubai waliwo omuntu abadde afudde ne mutambula akasente kona akatuweebwa tukawo gye kalina okugenda kubanga esente y'amabugo ebeera n'ekisiraani. So kino oba twetuminkiriza naye tukikoze lwakuba nti oli mukwano gwaffe omuntu omayinza okulowooza ani abatumye ani akoze ekyo tufeena tuli bannayuganda. So oba twetuminkiriza simply because Joe abadde mukwano gwaffe ketusobodde ffe ngaffe okuteekayo singa tubaduise ne mbala ne batuwayo konna wadde kahono katya ne tukagattako kamukamu gwe muganda tugenderawo naye nga maama nze obubaka obusembayo naye nagwo kyakutteko n'emikwano nze buli muntu yenna abeera afiiriddwa omuntu mu bulamu beerawo ng'okimanyi nti okufa kwajja ate era kyeteekengamu ogambe nti mwana wange afudde maama wange afudde omuntu wange afudde yes afudde nange gye nkola ki gye ndaga buli onakirowoozaamuko nti kuno ku nsi tewaliwo agenda kulama kuno ku nsi tewali agenda kusigalako ffenna tugenda kuzikirira oyinza okugumaagumamu however akasiraako kibeera kikuluma sigaanye naye kino temukyerabira nti nga newankubadde omuntu abeera akusooseeyo naye ffenna lyekkubo n'obwona abeera kuno n'emyaka emeka n'emeka ffenna lyeki lyekkubo so Joa oyongera okuwummula emirembe banange waliwo omuntu yena yena kyagamba naye nga mwenna abasobodde okontributinga n'abali mu kontributinga wallahi ya mungu tuli basanyufu naye nga Joe ekituufu kiri nti yatulumye si kupretendinga si kwekoza Joe yatulumye omukyala ono omulaba mimi tayagala kamera era nti watukola interview zonna zonna ezaaliwe yagaana naye agambye wayo Rozet situka tugende mu bantu abo mwazinaga Rozet itisoke ne mukaajangu tugende so nayimirirawo bw'ati
just lwa mukwano eri omuntu just kuba nti mukwano go si muganda wo nengo uli anti kumutima chikulumya omuntu asobola kuluma kumutima ngoinza ogama nti abadde muganda wo abadde kakatako nnyo olwe neisaye jo watabadde mubi tetukozera ne Joan ajja kuba musanyufu aga katonda ajja kuba musanyufu lwa kubanga abadde mukwano gwa fenyo nyo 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 nga tuli akusowani em era ajja kuba musanyufu era ajja kuba alaba buli kimu kye tukola era ajja kuba musanyufu lwa kuba omuntu yenna ina wafa omwoyo gusigalako ku nsi era aba alaba buli kimu kye tuba tukola omubiri gwe guzikirira omwoyo ne gusigalako ajja kuba musanyufu ndoza tugende tetugenda gana kamera nenga fe tugenze wiki sigana ne kamera yo tata action. Ndabikanga kubuza emirembe funyemwe ekirowoozo njagala kukuwa mirembe mukulike eyo mimi mama Dubai get road gyetutambulidde leero okubanga ate tunoonya akasente akamabugo okwerekera muganda waffe Joan tuyiseeko mu bannayuganda ab'enjawulo ne companies ez'enjawulo tuyiseeko ku open vision tourism ne babako bakaba tukwasizaayo then tugenda ku speed express tours and travel omukulu abadde taliiwo ne tuleka enamba ya maama nabanga ajja kuyisako baka bonna bwana aba asobodde ne tugenda ku Mpombo African Restaurant awo nawo nitulekawo kanamba ka mobile money aka maama kibana basobodde bajja kateekako then tugenda kugenda kuondoza encha ku sky and nature tourism then tutaitako nao kwa na Uganda balono tono wabula kyona kituvuddeyo nacho mukama kyabageze eneye nga mwebale nnyo mwebale dane bentambude nabo mu Dubai mimi Gertrude mwebale lwo mutima ogwo so biyebyo kituvuddeyo kona nako keko ketwebaliza mukama tweyanziza tweyanzege mubere bulungi moyo gw'omugenzi omukama yongere ogulamuza ekisa ndabikanga kubuza emirembe funyemu ekirowoozo njagala kukuwa mirembe kulaba okya kino bwe tukita.